Olutalo lw'okunoonya obuyambi eri gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bugenda kumuleetera okubunoonya ne gye butali. Munnange, bwe bakutenda okudduka ate toyita w'olina kukoma. Bwe bakutenda okwogera toyina kwerabira biki by'olina kukomako okwogera. Ne Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bambi bwe yali ayogera ebigambo bye nga vvoola amawanga agabadde gamubeereramu teyeerabira nti alituuka kadde kano ng'ayina okuvunnama n'okwegayirira ng'ayina okugenda ku buli ggwanga alyegayirire yeetonde akuuta amavi atuuke n'okuuta akalevu ku ttaka olw'okubeera nti ayagala obuyambi. Navuddeyo ne nkola puloguraamu ennaku ntono nnyo emabega nga mbalaga nga UAE weyina kampuni emu emanyikiddwa nga BMB eyabadde yeeyamye okubeera nti eyambako okufujjirira pipeline. Era nga luno olutalo lwe lubonyaabonya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okutuuka olunaku olwaleero ng'awulira nti awatali kuvujjirira kwa pipeline eno embeera mu Uganda eringanga emufundiridde. Wali otuddeko awo n'oreflectinga ku byobugagga bye tulina bannayuganda bye batamanyi muwendo era bye batamanyi na butitimbe na butitimbe obubivaamu gye bulaga. Kakati ate bwe mpulira nga gavumenti ekaaba neeyongera okwewuunya. Gavumenti enyagulula ebyobugagga by'omu ttaka n'etawa bannayuganda accountability, lwaki yalibadde ekaaba obwavu? Munnange nno, emitawaana nga ginajja, omukulu yalabye obwavu bumugoya nnyo anti China emwegaanye, Japan emwegaanye, UAE ekyali awo eri mu byamatankane, Norway yadduka, Ireland emwegaanye, amawanga agabadde gamwetoolodde, eggwanga lya South Africa banywanyi be bamwegaanye, Russia yali yeeyunuliddeko ng'alumba America nayo emwegaanye, UK nayo yo yamugobera ddala, yamugambye nno tokyayinayo kantu, kuva lwe watugamba nti nno totwetaaga. Naffe tetulina ngeri gye tugenda kuyambamu kubanga watulaga nti totwetaaga ate n'eddembe ly'obuntu olityoboola ekiyitiridde. Ebitongole eby'enjawulo nga World Bank, IMF yo yaddamu n'emuwola ne World Bank ekyakombye kwerima era ejjo nga we nabagambye nti yabadde mu miitingi eyakafubo eya International Development Association mu Nairobi naye era nayo gaamumyukiddeyo anti era ekitongole kino nakyo kyagambye gw'olina rikodi etali nnungi. Oyina rikodi etali nnungi financially, yegwe gwe bawola n'otaliwa mpeera y'amabanja, yegwe gwe bawola n'oddira public fund n'odiverting and diverting ekkola birala, yegwe gwe bawola neweerabira n'okwerabira lwaki oli deroni eyo. Ate nga jjukira nabagamba nti gwe nga bw'okwata ekkubo n'ogenda mu banka okwakwayaringa looni ne Uganda bwe beyina looni gy'eyagala era egenda n'ekola mu nkola y'emu ebaako security gyewaayo era kwe bayimirira abagenda okuwola Uganda ne bagamba nti w'olemererwa looni eno nga tutwala kino. Ky'ova olaba nga Entebbe International Airport yatwalibwa, Lake Victoria ekitundu ku yo ekimu kyatwalibwa, ebyobugagga ebirala nga bwe mulaba iron ore. By the way, Uganda ina iron ore muyitirivu nnyo, Uganda ina diamond muyitirivu, Uganda ina gold muyitirivu, Uganda ina steel muyitirivu mu bitundu bya Northern Uganda. Era kyemuva mulaba nga abakaramoja baganda baffe abakyoli abalango bafuna obulumbaganyi bw'abamagye naye nga tebamanya nti byabugagga bya mu ttaka bye byavaako obulumbaganyi obwo. Uganda ngagga nnyo to a point that erina n'amafuta agaliwo olwaleero naye nga bannayuganda tebabuulirwa wa mudidi gwonna oguva mu mafuta n'ebintu ebyo ebirala gye gugenda. Yo gold twategeera Tibuhaburwa yalangirira nti obuwumbi obubiri obulina okubeera nga bukuŋŋaanya actually triliyoni bbiri ku nnya obukuŋŋaana buli mwaka abadiringira mu gold tebalina kubuwaayo. Kakati ne twewuunya eggwanga linaakulaakulana litya ng'ebyobugagga bye lirina okuganyulwamu waliwo ababiganyulwamu naye lwakubana kakati nabo obwavu bubagoya. Truth be told, obwavu bugoya gavumenti era wenjogerera omukulu addukidde buyende. Oluvannyuma lw'okugenda mu mawanga gano gonna gonna ebintu ne bigaana, kaakati bwe twogerera addukidde Buyindi atumyeyo omukulu amanyikiddwa nga Henry Okello Oryem era mu miitingi gye babaddemu eyatudde nga mubaddemu omukulu amanyikiddwa nga Upendra Singh Rawat ng'ono nno y'omu ku bantu abagagga mu ggwanga erya India bayagala bajje wano babeere nga bakola bilateral tie
n'eggwanga erya Uganda. Era munnange meeting eno yawedde bulungi, era delegation eyabana Uganda okuva wano eyabaddemu ng'ekulembeddwamu Okello Oryem yatudde mu meeting n'abayindi okulaba ngeri ki gye bagenda okubeera nga bakwataganamu. Ngamba nnyo abagwira nti mwe abajja wano okukola investment mu Uganda mwe bennewuunya, kubanga Uganda eri politically down, economically down, financially down, ate nga Uganda yemu eri mu mbeera ya inflation, eri mu mbeera ya price fluctuation. Kugamba Uganda embeera gy'erimu mbi nnyo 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 nga gye nkomye okwogera. Kati gwe omuntu yenna ng'omanyi okubala emirimu, tewali muntu yenna yalibadde afuna encouragement kujja wano. Uganda teri oke bwe kituuka ku by'emirembe, kubanga gavumenti yennyini yeerangirira obuyeekera buli lunaku olukya. Kati muntu ki gw'olindirira okujja akola investment mu ggwanga eryeerangirirako obuyeekera n'obutujju? Uganda yo nga yo politically eri down, kubanga omuntu akirengerera wala n'amanya nti nno eggwanga lino nga lirina emivuyo mingi. Leero owulira lyogeddwako, bantu bakubiddwa, bawambiddwa, ettemu erya buli lunaku. Kati gw'obanga gwe mugwira ng'olaba bannayuganda babatulugunya, gw'omugwira obeera otya shuwa nti obulamu bwo tebubeere mu matigga mu ggwanga eririmu okuwamba abantu, mu ggwanga eririmu okubba abantu, mu ggwanga eririmu okutta abantu, mu ggwanga eririmu n'obutemu ng'omuntu akutte mu waleti ye n'agamba oyo mumunzigirewo, ab'amagye ne bamwegirawo, oba abantu abalala bonna ababahayaringiddwa. Uganda embeera gye tulimu nti n'ab'ebitongole ebyokwerinda beenyigira mu bubbi okufuna ekigulira magala eddiba. Yeyo Uganda gyali mu kuinvaitinga abayindi, Abachina, Abamerika, Abangereza okujja okukola investimenti. Yeyo Uganda kyovulabanga ne UAE egamba naye ono omuntu ayagala okuyambibwa n'okumuwa looni, naye endagaano eno nga teri mu bulambulukufu. By the way, Total Energy ekyali nnyiemu ku kya wakati mu nteekateeka ya ECOP. Total Energy okuva lwe yatuma abaderegeeti e Uganda ng'eraba ebintu tebikwatagana bulungi nnyo nga engeri gye baali baagala bitambulemu, Total yali nnyiemu ku kya wakati negamba tetukola diiru enfu, tetuwemuka, tetuwemuka. Era kati byebyo. N'olwekyo njagala okukunga bannayuganda bannange nti akaliro kano ke tukumye naddala okuva ebweru w'eggwanga tukongereyo, keyongereyo nga kaaka nga kabumbujja, kubanga buli gavumenti n'obeera nga teyina buyambi nga teyina agiwola. Actually, on record, gavumenti ya Uganda kakati bwe gaba mabanja, fe agamu ku mawanga agabanjibwa ebbanja eddene. If not, actually in East Africa fe tulina ebbanja eddene. Era amawanga kati gatuwewala, waye tuwola omusajja wuyo n'okugenda agenda. Tetumanyi oba abanajja banaakiriyalinga amabanja ago. Kati buli kitongole kyonna kimwewala. Kyemuva mulabanga jjo yaddukidde mu IDA yeeyiye yeetetenkanye, naye ne IDA jjukira ewola looni nga tekuli magoba, naye kuwa ebbanga okukomyawo looni eyo. Kati Uganda bwe banga ekyabanjibwa omuwendo ogwagiwoba mu 1999 nga tuli mu 2024, gw'obeera gwe nga gwe kitongole kya IDA ogiwa looni nedda, ekyo kirabwa n'ayonka. Kuba ate gwe IDA owola nga tekuli magoba. Jukira ate omukulu ono ebitongole bino byagala kumugoba bimubanja trillioni namba okubeera nga a contributing a membership fee, ng'eggwanga lya Uganda tubanjibwa trillioni namba n'okudda waggulu. Eyo program nagibakolera ne bagaba ebitongole bino byolekedde okumugobera ddala completely abeere nga Uganda tekyali memba, nga bulabwe yagoba mu AGOA. AGOA, African Growth and Opportunity Act program, ng'eno nno yali eganya Uganda okutradinga n'amawanga nga America ne UK freely, tariff free. Kakati byebyo ebiri mu Uganda olwaleero. Munywera abakulu abali mu government, nakwoyo okubaduulira leero ndi muntu mulamu nnyo. Leero ndi muntu mulamu nnyo. Era tewali gwe ngenda kuteerako bwa kirogo. Bufundikiddwa ku makya obudde obuddako okujjako nga nfunye ate amawulire amalala, naye nga bambi mujja kaaba kati neewala nnyo nange okubakaabya. Sheikh Ashraf omulombi w'eddwa gwe tambudde naye munoonyeko ku namba ye. Wakulombereddwa buli kimu kijja kubeera nga kitereera, oli bweru wa ggwanga emirimu gyekutte, amayembe biteega bikubonyaabonya kubeera ku Sheikh Ashraf ajja kulombereddwa, ebintu ebyo byonna bigonjoolwe. Tudingane mu vidiyo eddako, mubeere bulungi.
mweraba.